Emyaka 10 egiyise, obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye, era y'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo. Mu mboozi gye tutuumye, oguggwa teguba muka. Buli lwa Sande mu gatale konfuufu. Tuloyige. Sabiiti ewedde twalaba ennembe n'omugaso gwayo, naddala mu kuddiza bajjajjaffe. Na bwe tutyo, olwaleero katutunuulira olutyatya. Otulwa tetulina lyato. Osogolera mu Olutyaatya. Obwongo inayo bado ine lyato lifunda. Mwe tujja omwenge gwennyini ogunywebwa. Eryato lyedda. Ebiseera ebyo nga bajjajjaffe tebannayiiya tekinologiya akola eryato eriyisibwamu omwenge, basimanga ekinnya ekigazi obulungi kye baayalirirangamu emigogo egigogomboddwa. Oluvannyuma basangamu endagala eziwotoseddwa obulungi, olwo ne baggumiza nga bakozesa ebigere okukakasa nti temusigadde bituli binaayiwa mwenge nga basogola. Gw'osogole gyeyambisibwa kusogoleramu. Amabidde kwe gamubanga olina mangi. Eryato lino lijja butamalawo mabidde. Era ffe tugenze okukula tusanga bajjajjaffe bakitaffe nga ge maato ge baakozesanga. Ekinnya kino kye kiyitibwa olutyatya nga kyakolebwanga n'obwegendereza bungi ddala. Abasogozi b'omwenge ne gye buli kati bakyatenda abayiiya olutyatya kuba lwayambanga nnyo. Naddala ng'omusogozi alina amenvu agawera. Ngasa enkota 40. Kuba nnyinza okusogoleramu enkota nga 8. Kye kintu kye basogoleramu omwenge omuganda. Ekinaamalawo amabidde kubanga eryato lyali nga lisobola kumalawo mabidde ago. Nga tyali osogola omulundi gumu. Kati mu kuluwo okwo ne nteekako endagala. Era mu Olutyaatya omwo. Erya wansi. Nga tisobola kuyulika. Tofaafaagana na kitali. Diba ddene. N'olyoko ssaako omubisi ne gutulukuka n'ogulinnya. Kugamba kukwata amenvu gali gonna gonna ne kakola ki? Kagamira. Omubisi eri nga bagusengejja. Olutyaatya luyamba nnyo naddala mu bamufuna mpola kuba okozesa maanyi go si nsimbi okulufuna. Tewali njawulo okuggyako okusogola ne gukala. Lubeerawo toluziikibwa. Njaliirawo endagala. Kubanga jjukira era oba okyali musogozi. Kyatya era lwagendanga kubayinike abatalina mwe basogolera. N'ogussa simalawunda bw'oti n'ogira akannya kakwegamba nga kagaziigaziimuko katono. Olukola eggulo olimu. Kati olulaga luli kasita lubeera nga lukutte wansi bulungi n'ozzaako olugogo omubisi teguyitawo. Kiba kyakwanguya. Ng'osenera mu ttogero. Ne bugaba mmeka? Naye guno ogw'engalo gubeera ddala nga gutukula tukutuku. N'akubaka omumwa. Olutyaatya lwakolebwanga ggulo limu ng'onoosogola omwenge ne lwalirirwa lugaba agenda okubuggyako eddiba ng'osogola busogozi kengeko. Nga njiwako menvu. Engogo ziwotoseemu. N'endagala nga zisose kuwotokamu okwo. Wajjukirira essogolero lyo. Ne byagaagala bulungi ku ttaka. Bijja bulungi nnyo. Gina emigogo gye gigumye endagala. Ekinnya osumako kitonotono. Salongo Sam Bukenya agamba nti olutyatya lwakozesebwanga n'eryato limaze okuyiyizibwa kuba tebaalubikirangamu mwenge nga bwe maamalanga okugusogola nga bagubikira mu lyato ate abatalinanga maato nga bassa mu bita nga muno mwe baateerangako omuwemba. Kubanga guno omwenge togenda gubikira mu Olutyaatya luli. Era endagala zonna ze tusala kati zaakayinja. Oba osedde omuwemba. Lulewa ne tuluseeyo bwe tuba tusengejja tugabiramu omwenge. Buli lulagala lukola n'obuli lugogo era buli kitooke kikolawo. Ne tuguwa abantu ne banywa nga banywera mu luleeba. Eryato eryo liyinza okubanga ttono. Abamu basala obubujjo abalala bakubako emimwa. Tewaliwo okusosolamu ate lwe lukolawo. Salonga ayongerako nti olutyatya baalusogolerangamu nga bakozesa mikono kuba ebigere byasobolanga okuyuza ebyaliriddwamu. N'ofuna abavubuka awo ne bazikunya ziba luuto emu ng'ate eryato walibadde oddamu emirundi ng'ena. Era osobola okukolera mu Olutyaatya lwo. Tilulina bulombolombo. Olutyaatya lukola bulungi nnyo ng'eryato. Naye nga walwalidde obulungi silulina mulobuli mulala. Awo simanyi munnanga wanga sikimanyi. Abamu balumanyi naye si bangi. Abakyala tebakkirizibwanga kwalirira Olutyaatya nga n'abo abaabanga beekoonya akagere tebassanga menvu ag'okusibwa mu Olutyaatya. Nedda
luzimbwa musajja. Musajja bo musogozi balukolanga so si bakyala. Wera no mukazi tasogola mwenge. Eh, boyita mu mchala yizo kubera naye nga yeta tabimanyi. Kyo sekamata gamba nti kyabanga kibyo omusogozi w'omwenge okugwa mu Olutyaatya nga asogola era omwenge guno tegukkirizibwanga kunywebwa. Kwe gamba nga ekigere waba alinya tagumiza kigere wuli anti gundi yagudde mu Olutyaatya. Ngagama ngoyo bwe olusi tumuyita omunafu. Yagudde mu Olutyaatya nga ali oba yagudde mu sogoliro. Kabanga katebi kugamba manya abayi na mato. Aba sogola nyinza kuserera nagwa mu Olutyaatya lwa sogola. Singo bo sogodde ngo oli mu kusogola no nosera no gwamu ogumwenga batagunyu. Muzeyi Joseph Semakula Kalitani agamba oluvanyuma lw'okusogola Olutyaatya terwabikibwanga ng'ekinnya kisigalawo ne kirongosebwa ng'okusogola okulala kutuuse. Olusigala ttaka buli nnaku bw'oba ogenda okusogola osala ndagala. Era kaakati ku mulembe we tuyimiridde ano batono nnyo okulaba abamanyi Olutyaatya. Ekireetedde ekyo mabidde kuba matono. Era neno bali linyali. Oguggwa teguba muka. Buli lwa Sande mugatale ikonfufu. Tuloyige.